wabula sagala werabire nti program eno eteebwamu ssente aba MSK Home of Electronics. Tukugamba nti tukola buli kika ky'ebyamasannyalaze ky'omanye Uganda wano. Nakugamba luli essira twaliteeka ku socket. Olwaliro njagala twogere ku pass ya MSK zezimu ku product zebandisaanye okuba nazo ewaka. Lwaki? Pass nekisooka tugikuweerako warranty ya myaka egi. Olabye katoka ulidde bulungi. Tukuweerako warranty ya myaka 2. Inti twekakasa nti pass yaffe eno material gwekoleddwamu ebyuma byekoleddwamu bigumu nnyo nti tesobola kumala gafa. Abantu abalala basinga bakola ebyuma ebyamasannyalaze bino ba products zino bayinza okuwa warranty ya myezi 6 waba kuyambi nakuwa omwaka gumugo kaguna yeke tukugambye tukuwa emyaka 2 bweddu. Kati ogenda kukola otya? Badde nsaba genda mu dduuka eritunda ebyamasannyalaze lituli okumpi. Funa pass ya MSK ogikozesa ate kati gwakola obwa Dobby abakola dry cleaning simanyi kye muliko. Pass eno ogikozesa bulungi nnyo kuba pass endala muzikozesa ne zibuguma ne zikola zitya naye eno ogikozesa okuva ku makya paka kiro nga terina yadde kye yabadde. Ate ne weeba yekyanzi gikwate totwala wa makanika gikwate gitwale gye wagigula eyagikuguza najja kugireeta gye yagijja bamuwemu pass eri fresh. Bakugamba MSK Home of Electronics ng'ogyeko pass bakola ebyamasannyalaze ebirala okuli socket twajogirako switch lamp holders balubu okuva ku type zino eza pin n'eza sipulu. Gula lamp holder ya MSK ogulireko balubu olabe ettaala weri kuba nakugamba nti balubu zino amasannyalaze oba mangi amasannyalaze oba matono esigale yakakikimu. Otegedde netugenda ku tube balina tube lights zino mu abantu ab'amasomero teeka mu tube light ya MSK eyake esooke kuwa ekitangaala nawe kyewuunye. Balina DVD za MSK muzimanyi nakugamba kampani yaffe ebaddewo ebbanga lyonna abantu bagyesiga products muzeekakasa bulungi nnyo. Kati mbadde nkusaba naawe owa atunda ebyamasannyalaze electronics abasinga bababuuza gundi MSK tekola balubu zokka ekola ebyamasannyalaze ebyenjawulo. Nakugambye tukola socket tukola switch tukola DVD tukola pass lamp holders panels ozimanyi panel lights ezo flood lights olina parking olina ekizimbe factory abantu basumulako amataala g'emmotoka z'abantu teekayo flood lights za MSK Home of Electronics. Katusubulule bannangu lunaku olwaleero is one of my personal favorites and I am so honored okuba nti ntudde naye ku table olwaleero and I am so honored in another way okuba nti nkola naye. He's one of the most handsome comedians in UG. Rasta Sanekes kyekiriwo okujja mama nyawo sitegedde wale badde owananze imadde mpaana gwe one of the most handsome comedians we have. Kyekiriwo muza kubatulaba nenga comedy ntandise okubanga muvaamu atovaamu waaki kati endongo entwala nnyo music antwala music akutwala ne comedy atefe kutwasinga okutegeerira by the way kansoke nkwe flowers zo nga woli wano manyi tukola okusiima sibe nakuwa sente tewetegeka nnyo enakuwa namubuwanyi tweyongereyo bali bayogera kumpayo pasi ngenda kuwa MSK ye genda kukikwasaganya. So mbadde nkugamba nti I love your duo. Lwaki nti you people make clean comedy. Otegeera comedy nga omanya abantu basinga balooza nti okunyumisa comedy mugenda kusooka kuwemula babalaba. No, but you people make clean comedy. Tutandikiraawo yes sir. Amanya bampita Sanekes ofikola ebintu bingi ndi muyimbi ndi comedian ndi artist bwe mungamba artist that is theater ate nga ndi MC. Yes sir. Yeah, I'm a good MC. Ekisokera ddala na comedian balowooza mbu okusanyusa omuntu kuba kweyambula si kituufu. Ekyo baba bagamba nti weekase nkategedde ebirungo bingi si weewomisa emmere n'abalya boyiro nabo bagamba emmere ewooma kituufu nti comedy it's just normal life nga bonagamba nti mbadde mu taxi omusajja n'akola kino like nomanya bwogenda kifrazingamu okitegeera nokifrazinga mu mbeera nti gwe togenda kukikola ng'oli bwakikoze wabula gwe nokikyusaamu n'ogamba nti let me twist this sobole okulaba nga abantu bakola ki abantu abaseera ebisinga beetamu okubawemula kitegeera
ensonga lwaki comedy mu Uganda takyatambula nnyo nti abazadde bakyatambula n'abaana baabwe mubaamu okweyambula mubaamu okukola biki naye bw'oba osuubira nti ogenda kulaba comedy wasane ne cucumber agaba masaba nkutegeera but then challenge weninga wenjijja nze wali wamu nti ojja kulaba nti bacomedian abasinga okubeera celebrated mu ggwanga ate batwala route eri ey'okuwemula ey'okweyambula nga bw'ogambye olowooza tekikaka nnyo abali kwa kati gwesinza kubalira mba upcoming sisobola ati kati wafuuka upcoming n'oyitawo simanyi oba walemeramu bulemezi naye kiraga bye tuyita ba promising comedians nenge byaddala twakubako twakuba kirabika ne tuddirira lwaki kyogera olowooza okugaana okuwemula okwo si kwe kwabaddiriza si kwe kwatuddiriza obunafu bulimu ffeffe nnyini nga ddiwo yaffe lwaki omanyi ebintu byaffe tetukola bya pressure omanyi mu pressure mwoleetera okuba nti ogamba like promoting yourself biki kati ffe twafunamu eddala amalala mulinda bali abagamba afande tukubemu ku masasi extremely happy nesigali amalala amabi nti Josh omanyi nkumanyi tekinkakatako kubanga ate ne promotinga gwompa omulimu kitegeera leka tukolera abo abatumanyi kati gwe tuyagala kufuna market empya oyagala bano abakumanyi anti ne market empya eva mu nkadde kyongambye kintabudde radiyo yaffe nti saagala njogere banyiige radiyo yaffe eri busy in the moment of promoting yourself ojja kusanga nga cucumber alina set gyaliko oba alina advert gyakola in the moment of advertising ourselves ojja kusanga sane nga webudde bwe nnina okuba ku tv bwebudde bwe nnina okuba ku radio bwebudde bwe nnina okuba ku business yange okategeera kati nti nekijja kibaawo nti ffe nga ffe twatula ne twetegeera tugamba nti well and good tetulya nnyo mu comedy wabula tulya nnyo mu matabi amala ge tuzze tukola kati ekyo tekiyinza kugamba nti maybe mwanitudde ne mugamba tufokasinge ku career ya comedy because people really love our art ne mugamba nti katutambuze kino at least tufuuke top ebisigadde bijja kusikirwa okwo twagala okwebaza omutonzi bw'otunula omwaka gwa 2019 2017 sana ne cucumber ali toyina comedy mlala gwoyogera okitegeera it's not us ndowooza we twakubira akajji bebagamba nti breakthrough that's where we made our breakthrough twali tutunuulidde omwaka gwa 2020 to make our mega concert covid weyajjira covid mukujja natutaataganya yatataganya ebintu bingi mukutataganya nga like tebakkiriza kutambula tebakkiriza kukola bino tebakkiriza kukola biri ate nga yagenda okujja nga already cucumber like ali nnyo mu into film kati najja ne owninga nnyo kati nembeerawo nga ndi doma nti okitegeera balagano gatta kano okitegeera comment kyakola kwekubakira tiktok kwekwatagana n'emutolo okitegeera then that's where we diverted one of the obudde no not obudde we diverted our like powers amaanyi nti nze sane kyangu nnyo okugamba nti omuntu akwagala ne mutolo that is rostand mutolo omuntu kyangu nnyo okugamba nti comedy njagala sane ne cucumber okategedde nti we find a lot of people ngalimu gundi bbiri kati nza like covid weyaleetera okubanga ebintu ebimukola ki bitataga amanyi gaffe gatandika okukola ki kukendeerera well and good promoters they know if they want good content they look for you kitegeera kati nga tuvaze okuva ku introduction yeye ya comedy then ku music no comedy kiriwe kyasooka kinne waakyo byonna bajira kumu so mu period watandikiramu okukola comedy ogamba kunze kuggwe yes yo no music byakajja bino biseera ng'ofunyemu ku malala ekisimu kyakanninya ate kati music atambulira mu ddala lya comedy atambulira mu kavimbo ka anti kuba ndaba oluyimba luyinza okuba ne introduction kumala eddakiika 3 ng'okyananaagira otuwa introduction lwaki ogegenya banna abananaagira like that's what they call uniqueness in people better I grew up in theater you know the manners of theater true. You know the creativity wesegira ekitali mu bantu baffe ba bulijjo nti otuula okuleeta character yena naagira tekyava mu bbanga abruptly
otuula nolaba nga social media what can take it easy kyekimisingamu n'ogamba nti ndaba eddibu wano bw'oba olisobola n'oliteekawo natandika TikTok eyo nga njagala kukola character ya Banodhana ab'engulu because there is a project gye nakolako ku Batvaria awo ne ba Aromantic nali mu character ya Banodhana n'ogituulamu bulungi by the way waliwo guy yali agikola bamuyita Raji kati nesagala nnyo sikamuguwa naye ngenda okulaba nga tekuliko character ya Muniga typical Muniga they used to do their sound barasta biki but Omuniga typically ndaba nga taliko that's where I went when namukuba ne munyikiza ndaba nga abantu batandise okubanga mujjamu interest that's where I diverted nodda ku kiri ekirala leetana nagira cause teyaliiwo bwe namuleeta ne bamupakira ne batandika okukola bananagira ne bavaayo ng'obalaba bwe naleeta rasitoli ne batandika omubuukira bakola rasita ekitegeera kati how do you meet Cucumber okumanya nti musobola okuba ne chemistry ennungi to become a powerful duo in comedy? In the first place it was nalinako madobyogerako in the first place it was Rain and Sunny. Rain ono musoyisoyi okay. It was Rain and Sunny. Things never went well. Obanga wetwali to be planning so buli omuntu asalawo otwala route ye. Cucumber already nalindi naye mu kibiina kya Streamline. Bannakatemba. We are the leaders of humor. Like humor. Abasesa abantu. Yeah. I think abokimanyi nti omuntu akola humor kyangu nnyo omuntu omulaba mu mentality ya comedy. Yes, true. Okisegiira. Rain awo nenkola mu solo nga nkola nzekka. Weekends entandise yaki ya comedy. Ya comedy. Kyali nga kyali muki mu Katemba. Kati nzijukira omwami bali bamuyita Ismaish was one of our Kizito. directors mu Streamline. Lumajja ku Brigata waliwo gundi